Mwechola chimukubira yebase. Kakadola. Kati muzimu kumira. Ola chenye. Chira chichaye chimukubira. Chenye nyavu jingu. Mbala me chisimira. Chira chichaye chimukubira. Nena yagere nacho. Nena yagere nacho. Ati chino chawa. Chigenge. Mnaka kamale kukira nacho. I'm going to go to the house. Mwe mwachi tuwa langa. Kumbe, bujingo. Yara wange gwara. Era bujingo, taso sedida wakati. Omusajja nga mwavu kankugereze. Ola president wa France. President wa France ya waso mkazi ya msingo bukuru ya msomesa mprimary. Mprimary ya. Lwachi. Gwara mkazi nkanga. Yajukiro mkazi gwe yara wanga mulungi. Bujingo yomuwala tamulabye kati. Yamula wanga dando zanga. Yafuna nobusungu kori omwana wa seru wada. Ngarabe gwala na inga taina waita. Weyafuna cha. Ono mwala ya likumu. Echina na chesta sobo la kwela vida na kusonyi wa bujingo. Yatu gamba tali ya gara mkozi we. Nse natamu omuntu wata imila kubigambo. Kakalaamu ze wenguga hanti ngenda kuwa amazi. Njaga kuwa. Kati nzo musajjo ya buri ya ngevi ntu katukula chi. Nga mubi gobe. Echina na chempuri obu bi. Pasta bujingo. Weyandi ya gado okutala kamu kazi we. Yandi chikoze mungeri ya decency. Ngezita chitegede. Yakuba mukazi we. Na amu kube misai. Okuru kuta. Okorachi. Nga wamuguza pamba. Nga fetituma niti aliko kumbe ya funa yede gwala. Otegede. Kati pasta bujingo. Ebyo nabyo nabyo kule. Kati chembuza kai. Omulenzi ono Martin. Amini pasta ono Martin mutabani woli. Yaliko muganzi wono. Oba just Atendeleza nga bitebereza. Wa oyo muwala omulaba bujingo gwa wasiza. Gwegenda obuze kanisa ziba mugobyemu. Aba abana bagogeta bagezi. Gogeta. Oh. Bagogeta. Eyo pasa bujingo nze ngawe mumanyi. Ngawe mumanyi wali wati. Oyo ba muteka damu chupali wati jala gaja de wazina mbwati bwakumba. Ebi mtu wawo mukuru wati abikola. Wabibyamu. Chiri chenjo gede chechitu. Chenjo gede chechitu. Kubanga. Olabo musajja atwalibwa. Ye nari wati. Alingori ya gamba mbundi mnyu. Motoka ya muguru jana. Inala wakubala. Kakati pasa. Alibu wati. Fena kakalaamu twali tukwanyeko. Oyo pasa bujingo tali yeka. Tali na mchupa. Sema wabela wakwa mulave ya dala. Tali na mchupa alimuchi. Badi lorubugo nema musinga mbasi. Namuteka mchifundi kwa. Wali master lawe. Nema muteka. Ateka katiba nabana wakuzingolo za babi manye vya pasita. Kasito mwana ajabu hati na kombi yako boto. Hey, oba ndote ya tata. Kasita kombi yako. Okombi achi. Bano maseka abadja mugambo manye kweki kasi wakomba kwa kanoko boto yaka boto. Kasita puto. Gwa gambia tetuwa banga kuwa sajia ba ukanane wakazi wawe. Bako rebyo. No gena katu utu. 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 Mwenja kuwa sagu. Bwe mjira mutu. Bwe mkora mutu. Bwe mwenja. Aila kalike ya kola akasaka. Mwenja kukubimba gangu. Eyo. Ali mchifundi kwa ya suka desipa. Love me. Vanna ke jeri. Kati wiza. Abantu vaina love beba na bagamba wakazi wawe. Bwe sirifanga sikufunde kwa first lady. Era ndozo ra bamukuba machupa bamukuba masasi bamutwale chitali ari kwecho love che yagamba mukazi we si ngenda kupanga nfude ko first lady yewo mama sasi bakora bache oyo eyo love nene ko ngambe ye chupa eye chupa yenu wera bila ba pastor banno wera bila family yo wera bila values nti nabana bo bwazala abakulu otuka no bachawiramu. Chicho hundi. Kati kwe.
Zawaruwa mkazi asoro kuncha yo mwana wangi. Omwana wangi ne wankole chichamu ya mtu nilabwedi. Ye wangi. Nango wangi. Ache nkugambi. Hmm. Neka tabo yo Musajja. Okuwele omwana umuma layo ya geni na ayo gira vino. Omwana na jayi papula. Naka bani nana. Nsomele ino. Tatu nasasua zizi ni papula. Ate yatu gamba. Azukulachi. Chokanga pasita. Kati osola ini. Echi singo bukuru. Hmm. Kakalaamu kankuburi. Si wagira Musajja yebaka kuba kazi kuba nyina fe. Na abatu ya nilako na amara na abarekambu abakoye. Na yamo omukazi omumanyi nga akutuuse. He mumanyi. Kubanga na ange ndi single father. Kali. Na kati. Aha. Kati wamo inabacha wango balangira. Bikurukuto. Kakalaamu omukazi. Omukazi guweba seko. Kakalaamu no obato muzademu. Give that lady respect. Sija jo crime cartel. Amo mtima bagamba. Omukazi akulaze wafuka. Mwe respect. Pozi nga kusize nkumunye. Nga na kusize nkumunye. Takusize chisifirisi. Kwanga usoro gambawai. Kazi obichangenda. Siba neta kula ndinti. Ninga kamuje. Nenga teweta kula. Heo limu kwa suna jita mlidachiko. Aula ine vigambo mwe. Soko kwa. Ageza na gamba mboli tafulumira mbudu. Nga leo mwano. Kankubuli. Andi kakati kankubuli. Echo nse na chimo gamba. Soko toke. Nemunga katotu wa mwe mbraba. Mwrese yejiri ise kwa Musajja mkulu. Tumate meeting. Nemba denja mpala ine aji. Nti kakala katotu wa mechikusumbu wa chiri chimu. Tafulumira mbudu. Katotu wa kari zwame mireme kumukwa na jigena mmasu. Chenja karo bagamba. Abakazi abensonga jebali. Mm. Nze manyi Teddy simu kazi mubi. Echiriko Teddy mubi. Yagena na ina yege jisebi vya duga. Singa akendele mkatonu. Usekete. Ne Teddy simu kazi mubi. Aina katonda. Agendeko mujimu. Katono. Asale kurubuto uro. Alinda ono Musajja. Kastana ateka kuhuli empeta. Atari mkazi mubi. Mm. Gane ya movinga on. Simple as that. Wabula Chester sobola kuwagira. Sisobola kuwagira Kakalaamu kintu kikyamu. Omusumba yatubuulira enjiri obutukuvu n'obutuukirivu ne marriage. Sisobola atekeera kumakya kugamba. Kuwagira kyakoze. Kituufu abakazi batukola ebikyamu ye nange kenyini babinkola. Kulamu katero si kyekyo. Babinkola gwe singa ngamba nze abakazi kye bankola. Nze Sophie Gombi yali agenda kunkuba oluyanga gwe njja kukuba oluyuzi domu. Nga tuli kuwa kiku kyabakazi na violence jamulujudde. Kati gwe Musajja omukulu gwe twandituabiddeko gwe yanika. Omukazi ya Banga, wali watandika dogula malaya yo. Otuli wano. Atabasajja abato tubasemeseza neya. Wao. Oh, mumoto kawe chigwera. Mumoto kaza abweze nene. Anti buli wa polisi ajitia. Oda mumoto kakwenyenya. Oba wai, mumoto kazi nengeje ziringa za bobi. Muna yelisi zenyenya kwa kumpeo. Kumbe. Aba basajja. Aba ina na baba Kuma. What happening? Gwajyo geneze motoka. Elaba kwa tazi nozaba babi je. Buno buvitizi. Andi kaka wakachi. Kwekwe. Omwana alimuri akuba mmesi. Nezi nenene. Buli omu motoka bukakalaamu. Neka kati zinenene. Eza zinozibacha studi. Tumena bidi ya mwote mwumanyi ya. Toja mwini ya. Kakati zino. Naba polisi bazitia ziba tinted. Ajikoleza neba. Ate bagambi abo baina amaanyi agali awo nti nno bali beba crime katero akwata omwana kankumenye kankumenye kumanya aya amagulu nteke okumugayaza ekirala nsanja abo baina amaanyi ako agira asigazamu agenca bano ba crime katero bano baina bebanyi akwata omwana ka banenge kyennakoze omwana wabukozeeko ye yakusoso kera nakuleka mbuli baina nechi twabukozeeko. Nyo jawi ya wani ya kudokita. Kadu umulemu na we. Nakoze umwana chiche wa mkoze. Ato yonona chingo umwana jena achuse nika na yambala nendala. Singate ya chusiza tuandigambi. Ntio inache wakoze chamanyi. Therefore, njagaro gamba. Dokita tufude kuba. Njagaro gamba abantu abaturaba. Sigenda kuwagira muntu ajonga bakazi. Chitufa bakazi batukole bichamu. Bobo mudivosinga. Chikole decently. Fetuwa ina kakala mtu wakula neba chitafi. Ngaba ina wakaza wala. Siya cho doktor. Ne, omayinti mtu wakula mmaka. Nga tusura na kusubila ntino. Tata u. Walia ina umakazi umulala. Nga tubimanya. That was the distance of African society. Nega tono Musajja aliku katuti. Omukazi akuru kuta. Nzabate tampako. Kakati nzenga ino kweia. Wei ize kumbwa. Kakati. Nooza na uno katuli jire wadala lumu.
Waliwo kye bayita okubaliga n'okubeera nga waliwo kye bayita okwekaza n'okubeera nga oba waliwo embeera etuukawo nga tolina kyakikolera. Gundi ya Angel wagirabyeko oluvannyuma lw'okubeera nga waliwo omwami gwe tulowooza nti Angel mukyala wa Lwasa gwe yakuba embaga. Nalabye aka Angel. Naye walayo omukulu we yaga omanye kye yasinze okunsesa ye Lwasa okugamba abantu. Ya gamba abamawulire waliwo gwe bali mu kusetinga mwe kiwala kimukubira yebase kakati ola kati muzimu kumira oba chenenya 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 bujinga mbala le chisimira chino chiche chikubira na mwata nina yagere nacho nina kwa laka ati chino chawa chigenge mnaka kamere kogira nacho na Yagambye buli alina omwana wa Lwasa alete nkuze baana yategedde oli yakola sente ze kweyagala naye omwana Lwasa muzibu nnyo yakola sente kweyagala ate yagambye nti essimu ye tagijjaako ku data ebaako alina power bank yakambye yesebo ye ate akwata amasi yagekwatira na ddala gagekiro momora yamukubidde yamukubidde mutuufu. Mutufu kakati okumanya kyenzikiriza nti babadde bamukoze akakodyo olabe gwala liriwe lyali kodinze wakakasati bamukoze akakodyo singa tebamulikodinze tuwani bitegedde bye bino naye byogabe namba mbu onkubira video ko kakasoba yenze kumbo mwana asobola okukuba bwati ngaakulikodinga n'akateekayo n'agamba kaiwe naye kati lwakuba gwe obutani omuntu bulinango bagamba nti munkubire zoli akuba how are you konze fine obadde ogamba kiba nange wasuzo nimugago tombuuza obagamba bagamba bakukubire ujja kuogera nabo tombuuza mirundi asatu mbasi hakuma radio na TV nze nkera kuliza pike ngambuza morning bana mwasuze mutya no uliza ndausi ndausi akubuza kumwenda chikata good morning good morning nabuza mulusoka nakola mutya eh kati atono na kubide baby wasuzo tena mga yigwe yaka nkubira tompise baby ama oyine chigende lero wago wabula banango badonga banango wisito monyi mirandi fani osoko kumikiza eyo bikumikiza byabira kati dakika wenkura ka kusimu dakika ngazi okujja konga twali tuogeddeko nawe kaka nawe otandika munanga wisito mza kitegeza Lwasa nacho kisoboka omuntu nga Lwasa Lwasa mugezi nyezira mutidi Lwasa muyala mesimuge mulemede ko ekino chanye ti ate mutu nze kyanyumidde yagambye nze buli simu yonna nyina ogikwata kyobaolaba newe wazzeemu yabadde ayina okikonga ogikwata bwowaye ngaokibi nnyo okukuyeawas omwana Lwasa nnyo okunkubira saawa zino mbwali lubuto kakati kitegeeza singa abadde mulungi aha yandisimye olaba bonga bano bannange Lwasa tuyisinze mukomidiyo Omwana Lwasa. Ekyandukola. Oli agamba kola sente we. Ekyandukola. Lwasa teyetaaga piyara. Ye piyara. Ye akita ye piyara. Ekyokubi. Yakugamba. Akatambye kafulumati bakutte omutwe ne baguteekako. Mwogwo mutwe gwange ogwo ogulaba ebintu ebitundutundu ebyawansi byange. Nga mamba na mubinyo. Ojuka we na gama anti muzayi wange genocide yalaba filimu za Vietnam lezigwa. Kakati waraba kuzi abantu barwasa. Inga aho ye ngoro fuga Uganda. Kubanga gama. Bamala ko stress. Ya gamba ni. Wanga ambe chindu chimu. Mu video. Tosobola kola photoshop. Ani bajitani? Photoshop. Photoshop. Tekisoboka. Tekisoboka. Kubanga akatoka ino tambulira ko kweka. Na yenze njagala okwebaza Angel. Enjo mwebaza. Era enjo agenda kufumba. 1.
Lwasa tomusubira yo kubona abona byo yagala bona abona. He's enjoying his life. Ali muho. Nayi nakayimba ke yafulumizanga akoli mate angel. Kati anti kati byo koli malavu ye muta. By the way angel, aina love chenalabye. Tosola kola TikTok ngotadde ka akakayimba. Echo kubiri interview angel jagala mubazo kumanya agenda fumba yagaye banaye. Nze buli ali no mwana alete